Omulimu gw'okujemba kamishono obwesige gulabikanga sekikubo ne banne gubayinze oluvannyuma lw'okulemererwa okukunganya emikono 177 nga kati baakafunawo emikono 17. Sekikubo agamba nti yawandiikira sipiika ku nsonga okumuwa emmotoka n'amafuta ssaako abasirikale ababakuuma okusobola okunoonya emikono mu babaka abali mu byalo wabula nga paka kati tebaddibwangamu. Twasaba wiiki ewedde twasaba emmotoka tugende tukole omulimu omulungi ogw'okunoonya emikono. Kaakati Clark n'agamba nti anti muwandiikire sipiika kubanga hawusi eri mu lisesi. Mazima hawusi yabadde mu lisesi naye bwe twabadde Hoima twasanze baasi za paalamenti nnya nga ziri mu mikolo emirala. Ffe ebbaluwa yaffe yiine yagende wa sipiika tannaba kutuddamu. Bwe yazzeemu olunaku lw'okubiri yagambye Clark yamuteereddeko hando. Bwe bityo bwe bibeera n'ababaka bano boolaba badduka nti sipiika tuwadde trip bwakuteerako hando kitegeeza agaanye akubira oli Clark nti ebyogira teeka eri ate gwawadde amugamba process ne peeni azaawula mukyala mungu hawabula atuzannye nnyo Katonda watu mugezi amagezi agajja eri agayingiza paalamenti. Nenga parliament is a place of fairness. Naye twagala tutegeze mukyala Among okubeera sipiika siki ekyenjawulo ku babaka abalala. Ababaka ba parliament okubadde Ssewungu Gonzaga basabye bannabo okujja okuteekako emikono ku kiwandiiko ekigoba ba kamishona nabo basobole okwetereeza. Ababaka ba Democratic Party mwenava kati nga kyotera teretanga kuwadde omubaka n'omu kusayininga. Ensonga gye tuliko si ya bwaseruganda bwagwanga na gwa bobo gamba nti buli gwanga eribye tulireke then tetugenda kufuna bba mu gwanga. Bwe tugamba buli dini ebye tugireke tugenda kufuna dini ekola ki gubiye na mu gwanga. Naye ng'oli mubaka wa parliament ne bakuwandika konti tomanyi kusoma mwe temumanyi kusoma abasajja balina gye babadde bagamba ffe tetumanyi kusoma n'akamu kubanga waliwo abagamba ffe bye twayisa mwayisa sente bazirye naye temwasoma era twagala kola bw'obanga tewabba lwaki odduka ku poliisi. Yes. Bw'obanga omanyi twakiyisa lwaki tweleka ne tukiteesaako mu paalamenti n'oleeta obujulizi n'olaga obujega bwaffe nti twakiyisa nga tetukitegedde bebanga mmanyi nti twakiyisa muteekeko emikono abantu bonna. Yes. Bamanyi paalamenti tuli babbi niye bannage mutuyambe tuli banjawulo tulimu ebiwayi bibiri waliwo abasayininga tugamba ffe obubbi tetubuliimu era mugamba tuli babbi muleke tukiteeseeko twabe omubba n'atali mubbi naye abamu baganya okuteekako emikono. Sekikubo agamba nti kati boolekedde Mbalala ne Bushenyi olunaku olwaleero basobole okutuukiriza ekiruubirirwa kyabwe. Tugende Bushenyi olwaleero tugezeeko okulaba nga tutuuka ku babaka ffe ogwaffe tugenda gukola tugenda kutuuka mu Uganda yonna. N'olwekyo tusaba abakungu bonna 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 ababaka ba paalamenti naddala gye tugenda Mbarara ono era avumiridde n'ekyokukwata eyali RCC wa Rubaga Anderson Burora n'abalala abazze boogera nga ku nguzi eri mu ggwanga ne paalamenti ensangi zino. Omukulembeze beera n'ekisa saasira ffena ffena tukimanyi okugoba ku mulimu Burora ajiddwako ku mulimu gwe bamugobye n'ekyo tekikumala ekiruyi tekikuvaamu mu mutima nti era kale mugonzezza. Njagala mbategeeze poliisi ya paalamenti eve mu kukozesa ebbereje wano poliisi ya paalamenti ya wano yebakwata Burora weri nebamukwata nga bakozesa poliisi ya wano. Tuvumirire enkola eyo bw'obeera omukulembeze emirungi mingi Pulezidenti Museveni bamukuba bubufaananyi ng'asongodde omutwe ninaabiraba n'aleka nabivaako ebyensi bwe bibeera. Toyinza kubeera ng'oli w'amaanyi nnyo n'ogamba buli omu ojja mmusiba. Kibi nnyo okulaba nti buli avaayo okwogera ku nguzi kati kasita avaayo n'ayogera ku nguzi mu paalamenti nti bamukwata. Njagala kusaba poliisi nti mulimu gwamwe gwa kukuma ddembe oba okulaba nti waliwo oda mu Uganda mu. Bwe tutuukidde olwaleero ng'ebula emikono 7 okusobola okuleeta ekiteeso mu paalamenti bateese ku nsonga y'abakamishona abeegabira ensimbi z'omuwi w'omusolo ezireyo mu kawumbi kamu n'obukadde 7.